Essuula endala egamba nti nakatudde weeraba naye. Nakatudde weeraba naye. Lumu Mivule yali atudde ku kabaawo akaali ku lubalaza lw'edduuka y'omuyindi asoma amawulire bwe yabbulula ati omutwe n'alaba mmotoka eyakka eyali efumbekeddemu abantu ng'esibidde kumpi we yali. Akatabo ke yali asoma kwe kukassa wansi n'atunuulira abantu abaseruukulukuka nga bava mu mmotoka. Abasaabaze abaali ku ludda Mivule lwe yaliko baazibuwalirwa okweggulira oluggi bw'atyo Kajivuga kye yava yeebulungulula ajje abaggulire. Mivule bwe yatunuulira omusajja okumwekaliriza n'alaba enkova ennene ku mukono gwe ogwa ddyo n'akakasa nti ye yali mukwano gwe Muteeweta. Muteeweta yeekanga nnyo okuwulira omuntu amuyita erinnya kuba mu kitundu ekyo teyalinaamu mumanyi, naye bwe yakebuka ati nga ku munywanyi we Christopher Absalom Mivule kwakuba amaaso. Baayambalagana nga bakigo, ebifuba ne biyuuguuma. Maamu nyooge gwe wuuno osula otya ne bimera ku mumwa. Muteeweta teyayagala kubeezaawo basaabaze kumala bbanga ddene ng'akyali mu ndaala, bw'atyo kwe kugamba munne nti nindaako wano ntuuse bano tugende ffenna ontuuse eka. Kaali kaseera buseera Muteeweta ng'akomyewo nga bali mu mmotoka. Mivule yannyonnyola munne ebintu byonna ebyamutuukako n'endowooza gye yalina mu kiseera ekyo, naye ebya Nakatudde teyabisiinyaako n'akatono. Abakulu baba bali awo nga balaba mmotoka esibira mu luggya ne Mivule ali muli ayuuguuma. Olwo seppulingi z'emmotoka n'ebiziyiza Muteeweta bye yasiba ate n'abita okutuusa lwe yabinyweza. Diba ne munne Zirobola bayaniriza mangu omugenyi, naye kyokka ng'amaaso gaabwe gabuusabuusa. Muteeweta yali ayambadde empale eyasebusa nga ya kyenvunvu nga mu nsawo ze zonsatule ebbiri ez'omu mbiriizi n'ey'emabega mulimu ebintu ebikukujjadde. Saagala musajja ayambala atyo. Yali ayambadde essaati ya kitakataka ng'asibye essaawa ey'oku lukoba olwaliko obwoya, nga ne ku mukono ogwa ddyo asibyeko ekikoba ekinene ekyaliko obuuma obulinga amapeesa nga bumasamasa. Yali atikidde n'enkoofiira ey'akasasi oba yeetyeyo bannange oba zezino ezisongolerera mu maaso. Abakyala ze batugamba nti bw'osanga omusajja ayambadde enkoofiira esongoleredde mu maaso dduka misinde toyimirire. Muteeweta bwe yamaamulako akakoofiira Zirobola n'amujjukira. Amangu ago kwe kugamba Diba nti owange ono si ye Muteeweta waffe owedda gwe mmanyi? Ko Muteeweta nti nze nzuuno nzize mbanoonya okutuusa lwe mbazudde. Zirobola yali agenda okusuulawo eminwe gy'amatooke, Muteeweta n'agaana. Enkoko gye baamuwa yatwala ntwale, baamuwa ebintu bingi. Butu y'emmotoka ye yagenda ekubyeko amatooke, ennaanansi, kasooli, ebinyeebwa, ebikajjo, emicungwa n'endagala. Bannanga nti njogera kuno nakuli bino ebintu nga bwe tukyalira bannaffe abatwagala ennyo mu kyalo nga tebakyabigaba babitunda, oba abantu tebakyaba na bintu bino mu maka gaabwe. Nakyo njagala mukimbuulireko, kubanga nazzi kuno nga mumugobera enkoko yiiyo ng'enkoko bagigoba, mumugirire mumunogere wali ku micungwa, emicungwa ne bamunogerayo nga 15. Ennaanansi ebussaawo buli kumpi maka gaalingamu ennaanansi, naye kati ssebo onoonya n'akana nze okugula ebusika kye ennaanansi njugula e Kampala ate. Ennaanansi munogere yawo, manye nda twaziyitanga mafumu, munogere yawo amafumu nga 3 zino ennene zino zikabezwa, ne bamunogere ennaanansi nga 6 nga ziri awo. Munuulireyo naawe ku minwe gya kasooli, ne bamunuulira ebinyeebwa nga waka webiri, ebikajja, emicungwa ne endagala. Olaba kati n'endagala oli okugenda ewuwe, okugenda mu kyalo oli n'akugirayo obulagala 2, 3, 4, 10, nakyo kati okukisanga. Buganda mukyuse bukyusi. Bino ebiriwo bye bibaleetedde okutya ne mubeera ng'enkola yaffe ey'edda ey'okubeera n'obuntuntu awaka temukyagirina. Bano abababyeko ettaka lyammwe lyebe baboonoonye.
sina kindi muri mu buwangangusi abaganda sibirunga byalinga wedda agamba nti mu kaseera ako we baaleetera kino na kiri Mivule ne Muteweta we baateeseza ebintu ebikulu oluvannyuma ebyayogeza Ddiba ne mukazi we obwama. Muteweta yabuuza munne nti kaakati oli ku kisebo ko Mivule nti yenno ndi ku ki ndi wano nkola ne bakadde bange okulongoosa ennimiro n'okunoga ebibala era kaakati obulamu bwange bwonna byesigamye ku bya mu nnimiro mukwano gwange ko munne nti oli mutuufu naye nno nze mbadde ngamba nti obusente obuva mu bibala osaana okwongerezaako ate obulala lw'onoosobola okujjanjaba abakadde baffe abo n'ennimiro ko Mivule nti munywanyi wange naakola mulimu ki omulala gw'olowooza gwe nnyinza okuggyamu ensimbi. Muteweta kwe kumuddamu nti nze nakunoonya dda n'ombula bubuzi nze wandeka nfuga loole za musingasinga naye kati neekozesa nzekka era ensimbi nfuna ezisaanira omusajja nga nze. Laba Mivule va mu kunaanya tulonde olunaku nze njije nkuddukire wano odde mu kibuga opakasa ensimbi nga bw'olabirira ne bakadde bo. Omulimu gwenkola naawe gw'ojja okukola ojja kuvuga emmotoka eno obeeko ky'ossa mu nsawo. Ekikangabwa ky'okutomeza loole n'okusibwa mu kkomera ne byonna ebirala byonna ebyakutuukako ebyo byerabire. Ekigo ekimu tekirobera abaana kuyimba. Mivule yasulika omutwe n'asiriikirira nnyo okutuusa oluvannyuma lwe yaddamu nti Muteweta wali onnyinyuludde nga leero kyenkana onzibuludde mu ddubi. Naye omusajja nga bw'alaba ebingi nalabira awo nga ngudde mu katyabaga. Naye obanga ondowooleza ekintu ekikulu bwe kiti bwe nkigaana mbanga eyejja nzekka emmere mu ngalo nja kukunnyonnyola abakulu n'oluvannyuma nkuwandiikire nkutegeeza olunaku lw'olinsiŋŋaanirako mu maduuka wali wonsanze. Ebyo olwabisirisa munne n'amuddamu nti ozeemu bulungi nnyo kale nno togenda kutegana kumpandiikira ng'onnindanga bulinzi mu maduuka awo kuba nkola eno bulijjo. Ebyo olwaggwa munnange Muteweta n'asiibula n'agenda. Kyazira Muteweta kuggwerayo. Mivule n'ayita nnyina ne batuula wamu ne kitaawe mu ddiiro n'ayanja ekirowoozo munne kye yamuwa era n'abategeeza nti yali amaliridde okudda mu kibuga addemu okupakasa ensimbi. Zirobala yasooka okwanukula mutabani we naye yali akyayogera ekigambo nti Sandia ba n'akimusazaamu era n'akikomezaawo. Ddiba ate n'ava ku by'omwana bye yabategeeza n'ayolekeza mukazi we obwanga n'amugamba nti mwe bannange mwakula mutya tosoose kwekkaanya mulamwa gwa kigambo omaze geekiika mu kkubo lya mwana. Tomanyi nti omuntu teyeetaaga kuddiriza kalimi olimba naawe okaddiye. Sirobola kwe kuddamu nti era ddala nkaddiye gwe bukyonzi gye ewaffe lwaddi myaka jajjo. Nga bombi basaakaanya nga babikomyawo ng'ate baddayo ku kirowoozo kya mutabani waabwe eky'okugenda mu kibuga. Ddiba yagamba mutabani we nti mwana wange kaakati omanyidde ddala bulungi nga amaanyi bwe gatuwedde anti naawe otulaba tetukyalina muntu mulala yenna gye tuzza mukono nti anaatubeera okuggyako ggwe. Bwe kityo ensonga eno kyevudde ebeera enkulu esaana okumala okulowoozaako ennyo. Ffe tujja kugirowoozaako nnyo nate naye naawe osaana okugifumiitirizaako ennyo nga weebuuza ebibuuzo ate nga bw'obyeddiramu. Awo Zirobola bwe yaleetera ekirowoozo nti era kisaana mwana wange ne munne naye amunnyonnyoleko osanga amuyamba. Kye banaasalawo bombi si kulwa nga kiba ekirungi. Ddiba kwe kujuliriza ebya Zirobola nti otyo awo nno oyogedde bulungi ekyo ekirowoozo ky'amagezi omulenzi asaana okuteesa ne munne ku nsonga eno kubanga nkulu nnyo ekyo nkisiimye nnyo. Awo oteesezza mukyala. Mivule yamala ennaku 3 namba ng'akyafumiitiriza ku nsonga eyo okutuusa lwe yasalawo n'agumira ku ebyo bye yali akkiriziganyizzaako ne Muteweta. Mivule teyamanya nakatudde kye yali agenda kulowooza ku nsonga eyo era bw'atyo ne yeeraliikirira nnyo ng'atya nti osanga omuwala aba n'endowooza eyawukana n'eyiye ate nga yali amaliridde obutamuwakanya. Omuwala n'omulenzi
bwe basisinkana Mivule n'atandika okunnyonnyola munne ensonga enkulu eyali ebakwatako bombi. Edida yeekanga nnyo okuwulira ebintu ebyo era yamala ekiseera ng'asiriikiridde asimbye olukono akuulakuula obudde obali awo yali atudde. Oluvannyuma ate kwe kutandika okutunuuliza Mivule amaaso ag'ennaku nga bw'agamusimba ate n'amubudaabuda nga bw'ayongera okumugumya nti okugenda kwange ku kibuga nate tekujja kubaako kye kukyusa ku ndowooza n'entegeka yaffe. Oluvannyuma ng'omuwala amaze n'okwoza ku mmonye n'abuuza Mivule nti okugenda e Kampala n'okuddira okuvuga mmotoka wano jjo eyakwebasa mu kabula muliro n'oleka bakadde bo nga bafeesa ogenderera ki? Kale tofa sooka ombuulire abakulu bano n'obalekeraani yabaffe ng'abantu abalala abakulumirwa bo obalowoozaako otya? Ebyo byonna nga biri awo olowooza kufuna nsimbi za ngeri ki mu kuvuga mmotoka ezirisinga ze wandifunye mu birime by'abakadde bo ebingi bityo. Ebbanga lyonna omuwala bwe yayogerera ebyo nga Mivule asonda ebigambo eby'okumuddamu era nga bw'asaba ne Katonda we asobole okumunnyonnyola obulungi amukkirize kye yali ategese. Katonda tasaba lw'amaanyi naye Mivule agenda okusirisa ati ebigambo ebyo ng'omuwala yamaze dda okukkiriza. Leero n'emitima gyaffe abakyala nga girina ekisa bambi. Bw'olaba omwami waalemeddeko nga naawe oddiriza. Munnange nga ndakatudde akkiriza era akkiriza nti yagenda apakase balyoke batuukiriza enteekateeka yaabwe. Awo Mivule we yawaanira Nakatudde nti munnange Edida nkubuulire singa tunaalaba ebintu amangu mu ngeri eno ate ne tubissa mu musana abalabi bajja kutwegomba. Nze gw'olaba obwedda nninze kusalawo okwo obeera kuŋŋamba nti sigenda sandyongeddeko kirala awo we byandikomye. Era laba Edi nze okuva lwe nnamala okwessa mu mikono gyo sikyalina buyinza kukola kintu kya ngeri ng'eyo nga tomaze kukikakasa. Oteekwa kumala kukikakasa. Omuwala kwe kuddamu nti bw'oba nno ng'osaliddewo ddala gwe okukakasanga ebyange nange okukakasanga ebibyo nsanyuse nnyo. Naye oteekwa okumanya nti ekintu ekyo si kitono. Tuteekwa ffembi okuba omuntu omu bw'ati mu ndowooza ne mu nkola. Leero leka ŋŋambe nti mu buli kantu konna jjukira nti bye tuteesa era ne bye tusalawo kaakati nga tuli babiri bwe tuti bigenda kuba bya buvunaanyizibwa mu bakadde baffe ab'eŋŋanda zaffe ko n'ab'emikwano gye bujja. Ko Mivule nti ebigambo by'oyogedde nnyabo wange nkubuulira bituuse wala nnyo mu bulamu bwange kubanga kiriba kya buswavu nze okumala okusiba ebintu ebikulu bwe biti ate oluvannyuma ne mbisattulula. Kikafuuwe abasajja awo we mbaagalira. Kikafuuwe. Kakati ndowooza ffembi tumanyi bulungi kye tuluubirira n'olwekyo tuteekwa okukola obutaweerwa okutuusa lwe tulikituukiriza. Awo Nakatudde we yaddiramu ddoboozi esseeneekerevu n'agamba nti munnange Mivule nze ninga wendi era nga wondaba bwe nfaanana bye njogera mbijjukira ne bwe waba wayiseewo ebbanga bye nsuubiza nfuba nnyo okubituukiriza. Bw'olaba sibituukiriza ng'omanya nti wabaddewo obuzibu n'omuntu omulala yenna bw'atandisobodde kuvoonuka. Bwe malirira okukola ekintu luba lumbe oluyinza okunziyiza okukikola mpozi n'ekirala nga gwe ŋŋenda okukikolera yaganya okukikola. Omuwala yagenda okulaba ng'omulenzi akotesa omutwe awuliriza. Nakatudde kwe kumukwata omutwe n'amutereeza n'amugamba nti munnange Mivule bwe nkutunuulira bwe nti nga kaakati bwe nkoze kye nkulowooleza mpawo ayinza kukimanya wadde okukinzijamu. Naye kisinga ebyo byonna obukulu ndi muzibu nnyo okusendasenda n'okukyusibwakyusibwa mu bintu bye nninako obuvunaanyizibwa olw'obulamu bwange. Kakati ne mu biseera eby'omu maaso kwebyo toofa oyagala nnyongereko ki? Mivule katono abulwa ekyokuddamu naye omusajja nga bw'aba musajja. Omuvubuka yamala akaseera katono nnyo ng'asirisa oluvannyuma n'agamba munne nti Edida nsonyiwa okukugamba bino.
okyali muwala muto era okyali mu mikono gy'abazadde bo, naye obuzira n'obuvumu ko n'obumalirivu byondagidde mu bigambo by'oyogedde binengezza wala nnyo mu bintu byonna bye tukola. Nzuuno nzirayo e Kampala nga bwe nkunnyonnyodde, naye sirina kubuusabuusa kwonna mu nteekateeka yaffe. Omuwala we yamulira ekimuli nti togenda wala nakuddamu mu bye twamaze edda naawe, wabula njagala omanye nti nze siri munnakampala nga gwe oddayo nange nsigala okwaffe kuno, naye manya nti buli muntu wabeera walabira enjuba n'omwezi. Ozzeeyo mu jjesero ly'abantu aba buli ngeri, naye ozibanga ku liisa erimu n'obatunuulira n'otobeetegereza. Obudde bugenze, njagala kuddayo waffe, naye ekyenkomerero nkulekedde kaakano akakomo, buli lw'onookalabangako n'okakasa nti ndi naawe bulijjo. Bw'oli kakuumaako obulungi okimanyanga nti oliba okuumye nze. Ekiseera eky'okugenda bwe kituukanga onvooliranga. Mivule yateeba okwogera ebigambo ebingi ng'alaba byonna byali bijja kusaabulula ebya munne ebikulu ennyo bye yali amaze okwogera. Bw'atyo kwe kumugamba ng'amuwerekerako nti munnange nakatudde nga ggwe bw'onjagaliza ebirungi ebyereere ng'okwo ogasseeko n'okunjagala ddala nange bwe ntyo neerayiridde okukuuma ekisuubizo kye nasuubiza okutuusa lwe ndikituukiriza bwe ndiba nga nkyali mulamu. Mivule bwe yatuusa munne okumpi w'olusuku lw'ewaabwe ne baawukana. Omuwala yayitira mu lusuku n'aggoka eka, ne Mivule n'asaayirira okudda ewaabwe. Ennaku wayitambale Mivule n'ategeeza munne ng'okugenda bwe kwali kutuuse. Akawungeezi nga Mivule anaasitula enkeera Nakatudde n'ajja okusiibula ku munneewe. Ebyayogerwa wali bitono, amasega ge gaali gasinga, okutuusa Mivule lwe yasiibula munne nti Nakatudde weeraba, naye okuumanga endagaano yaffe, gwe nange tuleme okuswala mu bakadde baffe. Ab'enganda zaffe n'ab'emikwano bategedde ku kye tuluubirira okukola.